katona naga na mchega na mugamba nti wetu geda kwa kwa mchitabo chiyo rubele vele esule ye kumine piri wetu geda kwa mrubele vele esule kumine piri onyori soka oba Genesis chapter 12 verse 1 awo mukama nagamba Ibrahimu njiva musi ya nyo era wali ekikacho n'ennyumba ya kitaawo oyingira musi gye ndikulaga nange ndi kufuula eggwanga eddene era nakuwanga omukisa era nakuzanga erinnya lyo era beeranga mukisa gwe waneno tulaba nti jajjaffe Ibrahimu ogendako mu kitabo kya Yoshua ojja kulaba nti waliwo Katonda we yagambira nti nno baali basamize nawe waluganda oyinza okuba ng'oli eyo obadde okyasamira obadde okyasinza ebifaananyi obadde okyasinza jajja ddungu nga bw'olaba omusota omuddugavu n'ogamba jajja ddungu wankyalidde nange nze omu yali ayagalanga ebintu ebyo nze omu omuntu yali ayagala lubaale nnyo era ng'ebizibu zo togiyisinza lubaale nga mwagala nnyo naye waawo nali musiraamu naye nebaza Katonda nti nno we nali nvudde mu nsi muno eya Uganda nga Bayibuli bwetugambye nti